abafumbo bituli by'Namagoma Kitokolo bali mu mazigo olw'okubibwako omwana waabwe w'emyezi 8 bano okulindagire wino Odongo Kenneth bagamba nti waliwo omulirwana waabwe gwe bamanyi kwira Justin yategeeza ndagire nga waliko omulimu oyo yamufunirira namusaba okugenda akulabya obula namutegeeza walina okugenda n'abaana be. Omukyala yansanga waneene n'angamba nti anfunira mulimu gwa kukola ne mugamba mulimu guliriddawo n'angamba guli mitiyana kwanza tujja genda ekana tugamba kati bategeke tugenda genda ndagira ayongerako nti yalinye bodaboda n'omwana omukulu olwo Justin namu omutwe emyezi 8 kyokka bwe balinye bodaboda tiyaze mukulabako agenze okuddeka nga ne mu nnyumba mwabadde asula yasenguse twatuka ebisega n'angamba tufune wano boda tetutwale netulinya boda nenkwata ono omukulu enakwata omukulu agamu tinatigida omuligo gwa Justin n'atwala ekifaananyi ku poliisi wabula ng'olwatuuse teyafunye kuyambibwa kwonna ono wasabidde abasanyusa okumutegeeza singa babeera balabye omukazi ono. Ku mukyalo ono bamunkwatireeko omwana wange. Nannyini mayumba Justin kwabadde apangisa nga alina lwanga aneti agamba nti Justin abadde yakajja ku nnyumba ze anasasula emyezi nabula yadduse tekinnaggwako. Bali bagenda nabagamba bano nembagamba omuwala oyo nze ku ndaba gye ndaba yandiba mwana oyo bo ne bankakasa nti bakola ki bagenda bonna kati ziba ziweranga ssaawa 2 nga nali ntambula nga bakomawo nga baŋŋamba omwana wa gundi bakoze ki bamubbi naye Just tumukubidde essimu n'agijjako. Abateze mu kintu kino boogedde ku mbeera Justin gy'abadde yeeyisaamu ne bakulumira poliisi ensajja bagamba nti tennabayamba kubeera nakuno yali abitandise nti alina olubuto kati alabika alina omusajja gwe yalimba nti alina olubuto kwe kubba omwana ono agende naye n'atulimbalimba nange kennyini yanguze ebintu bye eby'omu nnyumba kumbe ebintu bibbe ebintu si bibye. Basibye ne Justin yakumye omwana wa munne ne balabala n'omusajja kwe yamutwalidde nti siwe wabula byemubbe. Kale ne kwolwo olunaku yayoza obugoye nga bungi kirabika alina waali nga yatwala omwana oyo wa musajja kulimbalimba musajja nti alina omwana owulira naye omwana siwe mubbi. Ye Prosi nakanda biralugoba kawempa alimbeera ikivu olw'omwana we Mogo ya Faith emyaka 10 yabuzibwawo mu ngeri tategereka nga tiguweze mwaka mulamba nakanda nyiringira omwana ono yabuzibwawo. Yasomera ku Lambiro Primary School yatubulako nga tumutumye dduuka wetwogerera awezezza omwaka mulamba tannalabika nagezaako okulipootinga ne tunoonyaako abateezi balagenda abo biyinza okulaba nga bayambibwa okuzula mugoya naye tetumanyi bulungi oba omwana gyali oba omwana taliyo kale tuba tusaba obuyambi abamanyi omwana oyo gyali. Mukyala munange yenna ali oba omusajja oba omukazi mwenanga oba mulinako omwana nga si wammwe nga temumanyi engeri gye mugenda muzza mumukomyewo mumuteeke ku poliisi y'e Kawempe. ono alaze obulimbo alimu olw'okufiirwako omwami we namulekera abaana nga bato kati abadde asumusimu ate n'abuzibwawo.